Ate yomatu omukulu Bobi Wine avuddeyo ate matu na yogera kunfa yomukulu jakana nadduli ku PROJOURN media gwe na jusinzira okubanga kumukutu kwali nagamba video soka nga nojilikinga ate matu nobanga ate ojiulira mpaka lwegwako olo no commentinga endowooza yo ensonga zeyongedde okwata wansi ne waguru ez'omukulu jakana nadduli erango omukulu Bobi Wine avuddeyo nagamba nti esawa zino nakawulira nti mukulu oba mukwano gwange amanyiddwa nga jakana Suleiman nadduli nti ate matu yavudde mbulamu obwensi eno Bobi Wine agamba nti mu macho w'omwaka guno omukulu ono yali involved oba yagwa kabenje akaali katutte n'obulamu bwe era mu mbeera eyo oluvannyuma lw'osimatuka akabenje ako nadduli agamba nti bonna abaali mu kabenje ako oba abagezaako kubanga bajjawo obulamu bwe baali bagalira ddala okubanga bamukomya olw'ebyo byazaayogera eri gavumenti ya jeno Yoweri Tibwabura Museveni nagamba aina kuntono nnyo emabega omukulu jakana nadduli bamuwamba era mukumuwamba ne bamubuzaawo ne bamutwala mu detention center oba mu bifo ebitamanyiddwa aba drone era mu mbeera y'okuba nti yatwalibwa drone later bamudusa wali ne bamuproducing mu kooti eruwero era mu kooti eyo ne musalira ogwamanguawo nti bamutwale mu butuntu mula prison eyo gyabadde akaseera oba weeks eziwerako era mu mbeera eyo ate mwatu oluvannyuma lw'okubanga bamuta okuva mu mukomera eryo ku kakaluka kooti ate mwatu kyaddaaki n'atandika emirimu gye egy'okuddamu okubanga ayekera jeno Yoweri Tibwabura Museveni ng'ayogera ebigambo bye nga bulijjo bwazze abyogera oba biyite ebya misiruulu era mu mbeera eyo n'agamba nti it is therefore most unfortunate this morning to be informed that omukulu ono afiridde makage era nga yenga nomu ne bana Uganda abenjawulo bekunganya ne babanga ate mwatu bagezaako okusindika condolences eri famire y'omukulu jakana nadduli neri kitaawe ali haji nadduli ne famire yonna era navayo nagamba nti inna lillahi wa inna ilaihi rajiun era mu mbeera eyo tulinze tulabe ate kitaawe kikyagenda okwogera ku nsonga eno kubanga nga tebana nga yogera ne Tibwabura yali mukambwe ennyo omukulu ono Abdul nadduli ku nsonga y'okuwamba mutabani wa bintu ebitategeerekeka naye nga ku PROJOURN media likinga commentinga era mwatu subscribinge ku mukutu.